welcome to Zula Mazima of Channel Affairs, Zula Mazima Express. It's another beautiful, beautiful Tuesday. Nakulu wakuini so tugenda chukwa saga nyambara barakabisa nga wetuwe ulkirate amanzali ga Yesu Kristu. Amanzali ga Yesu Kristu. Yaman. Otherwise, ndu wa rukakane the ani boge wa gaitha gaitha tiyo mama onde bauta. Matu ina mta soko la deriki gwetu za tena ero kukutana ibara barakabisa. Ochitegira. Abantabali Oman, Abantabali Abu Dhabi, Abantabali Qatar, Abantabali Jordan, Abantabali Kuwait, Abantabali Bahrain, Abantabali Singapore, I love you so much. Abantabali mu America, I love you so much. Abantabali mu Bungereza, I love you so much. Abantabali mu Qatar, Abantabali mu Uganda, Kenya, Tanzania, I love you so much. Mwena mwena Jemuli, I love you so much. Deriko, you know what you're going to get before you go any further? Nali ku TV ninda ba gundi zino eza eza Ebrahimiz designs na isabi tegera obanzo batamanyi design sabi tegera sija kulimba era nali nonya oje ombulire musono kyogo kuri ko gwenda kuzi kana laba Ebrahimiz ngalingo bayamba de chichi atek ado waliwo bana banjani wardrobe nasije kumakati pasa yamba de simanyi kundi show kagati atanze zo design zene ngozi laba oba bazambalira wa kumikolo ndoza iyo mikoloji abamba design za abantu abali ko sewu waliwe yagambye ntu ntu amala kati bibi nebivavu nebyabbi ne cha bay kino chuva pa cha bay ukitangira Ni chakati tracha gantu nonda. Ni chakana choso chira mugoni. Mu fashion. Eh. Ni biza vava kati sawo bya febano ababa wasaji ababere ni mu Caribbean. Eh. Mu Caribbean ni wase yomo. Ah! Amani na yomo ya mu Caribbean. Anai, wala mwenye jeta kula yu TikTok. Na yu anai, za wala kula hindi ninyo ku TikTok mwuziti. Asa mula wawu maruna ina hapu ku TikTok. Jemu mwenye uja. Katoka ako katerezi. Kache. Kana katoka kano. Katerezi mwuzi. Katerezi mwuzi. Okay. Kati ya undefine. Undefine, mwyo. Okay. Handu umaru kwa kadele, ani boge mo gaitha gaitha teo mwondi ya bauta tunne mte soko la deriki kwa nizo kukutana ibara bara kabisa. Abantabali Oman, Abantabali Abu Dhabi, Abantabali Qatar, Abantabali Jordan, ngaba mbago zizako. We love you so much. Onakulu wakubili deriki. Nzize tukukute, bantumanji nyonga betumaliniza guno mwaka. Bali bambuza kuzimu kushows. Ochitegira? Ya. Yeah. Zimu kushows ya mwunabwe ya li Rashida. Nampija. Ngabambuza umaru rampija ya siga umaru nampija umaru nampija ya wona umaru nampija ya siga la kucho chitagina. Katinangi nijagali ukubaga baleta update iliku nampija. Obantegede. Kwaza vantua wamu murundi ugaso ukabiki nano bawaya kasente kago. Ogoku bilguina. Bagama nama nangi sija sobola. Ezoku mlungu usachi. Umutwe. Na hezo chengendo kula ngenda kumekinga shuwa na nampija. Adamu nomo zisezize. Ategere abirewe byokumulongosa omuntu bichi nzo kubanga bya beiko milioni zali 15 sibwe kyali ebagamba abantu nze kanto beche nsobola ebisigadde mukama katonda alikola ki anamanya ya namanya nabije rashida tujabatemera boyajja kuvebweru katono nyo deni tubatemera muno bushosho obonga bubazenga bujebura ngabora bawo deriki bwange no bukwa mu beats I'm not sure. Mamita nyo papa ni Auntie, I love you so much.
Rashida, mkwano, ojukira biyari wa shawura bijukira? Nsemba yoku. Soko mkuleko? Mama, shawura mkule kule mulema? Mwe kule, yonari ya kubali. Basa, kambuzi, omwana ono, mana ni bino byensiba, sagala nakulaba bana baba. Bino byensiba muwanira. Kati tunulira omwana baba. I'm going to go to the house. I was telling you. Bwe bigambo by'omuganda ebyo. Bwe bigambo by'omuganda simanyi oli mulalu ojja kufa ngo. Nenga dalala sida bwe ntyo. Kakata ndemera jali mwero tuyetaga bigambo. Wallahi yangu wayo. Oli mugamba ne abana bawulira mama. Mama wabingamba wallahi. Yala kunza mushuka ya masigada. Mama wallahi. Mama tukukola bulungi. Mama tubireke. Dagara siwa chelima, atakuli dagara atakuli mulichumucho na zali omkande kumila mbili ere mbaluwa na zibalaga. So, tutu usai Rashida, kasoke mbuze mama majiwa leko. Kale, Rashida. Mwanyesu. Salamu aleko. Waleku msalamu aleku matumahimu. Ouli ilo kia kati? Ouli mwanyo. Mtuwa gunu manyo. No, the butter no. So Deruki, jukira nuno nampija Rashida sa gundi story ali mpamu. Sagala bidda mu byonna. Kwako makogera ne mama nga alumiriza omusajja kasada. Agala kubata na natugama no mwana no kira Michelle okira kasiki. Siwa. Obijukire. Bijukira bino. Ebyo sagala bigera munyo byali biwavu nyo. So nalindi nga nampija Rashida nkubira masimu. Agamba yagala kola ki? Kundaba. Na yenga womanyi kati sazino makubo ge mkono gali so busy. Mkono kati wali so busy ugenda yu jamu mungi. Wata gila? So na vade ndia o erana pija na mkubile simu. Nageza wako kumukubila o simu yenga wako za ichi. Ngeteri kate. Ngevudeko. Kati nagendo mkubi. Nangamba mfunya kazi go vichi vichi. Na yenga alimu ngachari mwende. Nemu kama na mpija soko kakane mkutele mkujia njave. Ode enguru. Bonaba ozenguru, njia kula bango zenguru, ngo tegera guru, njika onyinyo nyole bichi bichi, evi aluo exactly. Obo ntegera. Onyinyo nyole evi aluo exactly. So, evi mu, nampija jabia nabanga yogira delika jia kuteranga ukao. Evi mu, obo ntegera. Ya. Na ye, echa sinzo kumaramu ya manji deliki. Ye mbozi ya nampija. Sima nyo vanyuma lwa bantu okula emboze no baba na yambo bateba tebali damu kuyamba na yemwe gwe bobanga wayamba mu ngeri yonaje wayamba nkwebaza wakuba nange mwenyini nyinyi numa kwa kana wedde mwamanyi nti chisibamba gamba bulijjo nti mugwe bodda awali ababa labanga abazadde bamwe babalabanga kya bugagga obontegera abazadde bamwe babalabanga oba kisimanyi nakumanya agenda okula emboze ya Rashida jitwale nga bumanyi gwetula owulirize utwale gwechuulira nampija kati ategera bulungi omugaso gwa uyo yali tagenda mu nsonga namujanja bakati agenda mu nsonga buli kimu kati kiri bulungi just olukuba nga akyali mu kali akalwadde nti omuntu gwe balongooseza naye right now she's very okay. Let's go mumboza ya Rashida atowulira. Salamu alaikum. I'm going to go to the house. Yes, sir.
Ono bawe pangi siriga. Nizo obutasobola kujeyo because umanyi jamu kati mungi kulwe mukono. Wagambi oyagala kundaba face to face. Ate naye jamu mungi kulwe mukono. Ate nizo obutafuna mafuta gandeteyo kati. Sandaze. Kakati nengo nyinyonyola vupi sobolo kunyinyonyola netula mecho kolo. Ina buzibu chikati ate ne mama. De mama wu. Nga mbunga nga umanyu sanga za wakala na sige zinye na chuangu. Wakati katibuliwe wali mbo ncha. Kwa mwalo yu ake kiseri mwa msanga wako sisho. Kwa mwalo yu wangle tanga nga mbabaga. Kwa atuwele zanga se. Mbaga mba wana wali kumazara wani. Atenga, omuntu ayina okugula kasukali kuba oli mukyala ali mu ttawuni mengawo. Esente zinabaweerezanga ezo. Bazitwala, emamba zaali baagala mbu ze nali nkolera mbu nga buli mwezi be bazifuna. Mumbaga nga nali ngulira abaana ku kasukali, nga obimanyi wamu omusanga y'ayina abaana. Awo mama nkasabuka. Agamba, otuvuma otya? Nibanzirako nebankube, ebyo byonsanga nga nkaaga. Nga nze nandanga nti ndi mu Burundi, nga siri mu Burundi bwalazi. Kulumwa, nga ndi mu Burundi bukube. Nga kyokka omutwe guliko enkovu nga we wagulaba ne bagusuula nga kutamye. Lwaki maama okuzaala akubonyaabonya okutuuka ku ekyo Rashida? Nkugambye. Nayi nange mukwano era omwana obwo nabulabiriranga nnyo nga mbuyisa bulungi obulenzi obwo Buganda bwo era bambi bwannyamba nnyo mwana bwa mwami ogwe bayita balaba umala oba omumanyi anti nabo buba Buganda bwo naye abataatawo omuntu yenna awakiza maama wa abataatawo Nesi biologikali. Ati sisi biologiko na ya batata huu. Kacho. Kakacho olaba. Bwagire la atulese ugambi ya kana chua baka kubano kakuba. Kubaya linga angira nyo. Magambo ino verano tufine sente. Nga zuza mumachi aji. Nga olaba kukwana. Mama nga kutambu. Uwamai. Ati nga zero vidi ala mjengi sivi anga. Ndimuchara mwisi ya mwansamu dudina. Kati ya kutuwa mwisa chinga agamba atia. Nga wawa kutuwa la agenda agamba na habana na habana vengi. Nga wawa agamba. Lele chumwe siya kumichini ngila. Nga wawa solo za mwisi nte kuruhangi. Edo wana. Nga wawa agamba kulade. Musika pampa wala ibila. Okutia Allah. Nga wawa kusima pampa? Yawe mangavantu mbwa nsiba pampa mbuneyo none ya naenda tansiba nga kupampa wabaya jinsiba kwa mkama na mkube chivoko wako kufaa kwana chitakeze vimu mwali mbanga mwisho ya mwali ya mbanga mwinga mwali mbaba ntunga mwagala senti ze narimu wadze na yeye nga alimba Mbanjagala musente nga sebo ugira nchi ugireko yugira amazi. Gorobo jiafu ni mbibo. Yagamba agenda na kunzi wako habana wanyi.
kakati ate sente ze nabawo wakali akakadde akamu nezigwamu bakulongo ze n'endala ze basunda mwaziteekawa sanzijanja bangako nze sirinainabyo naye sente nazireeta awazira bato wazira banga zibawa waliwo ze nasindika ku simu ya maamawo akakadde akamu tebakugamba tebangamba oli mukyala mugezi kubye sente mugezi nnyo era yanfunamungamu amabaasa wabula kyewandikoze okuba kunyamba kunzijanjaba bwe abaabikola ebyombu bbiru bikolebwe gwenze nfune bufunye saavisiwawona yangamba wawona olubuto nedda olubuto era lukyazimbye ekivundu kiri ekyali kikuvaamu bangamba baakulongoosa kyawona bwe nasasula ssente kyannongoosangako wallahi billah era wemba nga ngayata muzwalo ne bannongoosa kati ate empapula ziri bakutwala mu ddwale na mirembe baalinga bagenze kukolayo ki oyo mukyala magezi ayina mangi kati kambuza Rashida oba gwe oyagala kwonoona bwonoonya erinnya lya maamawo kale kitwale nga bw'oyagala naye nga wemba nga nina kyenkozesezza ekikyawo nedda nkubuuza bubuuza si kitwale nga bw'enjagala nkubuuza bubuuza kakati uliriza mukwano naye banga mba omuto gyamanyi okuba gyetonyo gyabuuza bano abaana bakugambe kakati kyenjagala okubuuza Rashida yesa lwaki maama akuyisa bw'ati tewakula naye anti kakati olaba taata wange tata wange mulala era mwami ali eyo mukyalo bamuyita munzeyi nsabimana zaidi ako kati ye ngaakuba ngaomanyi entalo z'abaagalana kati ye entalo ze obusungu bwe n'omwami we yabuteekanga kunu era nga nabeeranga wakakale tuganye nakola nga siyambako kko okuyiga emirimu kuba okula oli mukatikani naye nakola nga mukozi ewaka ngaera nga kuba nina n'abajulizi eyo gye nakulira gye yalinga apangi era baali bampaako ne gundi we natulira ekyomusanga basale era bambi oyo omwami mukulu balaba umala alaba mbi akugemulira ekyasinga okwaga nganyambako okusoma bambi naye wenamasa wenakola pire gero e nenfunawawo abasomesa kuba baali bamanya empisa mpulidde kugamba mu embeera yakunyigiriza nantwala ku lomasaawo ku kasomero awo bantwale nsome kuba natuulira nawo oba omugezi nga woobimanya ebya gundi gundi ezimu bazigula grade ezimu kati mukugenda okusoma ekyo kale awo ebyo byankyankalanirako olw'embeera eyali eyewaka kwe kukeera ozzaala oba kati ekyo kyekyasinga okunyiza maama because n'oyo omusajja gwafuna maama kirabika tamwagala era tebeeyagala naye kati kakati mukwano dabayo kino soogera nti ndi ku saidi ya musajja kuba namusanga bukulu tetuganye nti n'eri waliwo ensonga kale ze nemulugunyamu ewa maama naye mulimu bya byayina nga ndi muzadde mulimu ebintu by'olina okulaba n'obireka n'ogamba kino kanuŋŋamye mwana wange naye ate ebintu ebimu bagamba obusungu tebusasula busungu obukyayi tebugyawo obukyayi okitegeera kuba naye aba mwana amuzaala ate kati nazaala bano abaana aba ayina kutunuulira gano mabujje n'asaasira gano engeri gy'alinayo omuzadde naye kati beepinga ate nze aba anyigirizibwa n'abaana bano kiraba kuba batebalina omwana kati asoma asoma naye ne yunifoomu ye kweri akyali ku ssomero lye namufunirako basare yessebo bamukima yessebo kakati gwe oli wangamba obeera mu muzigo yessebo ani akupangisiriza omuzigo ogwo kati kati olaba muzeeyi balaba umala kale bafunamu obutakanya ne mukyala we maama olw'embeera kuba waliwo redio na tivi
Kakati osobola kalibu nga chia shopa tena tira nako obosi tukwa uweleze la customer bichi bichi mwene awo osobola neyo uwemele tuwale no tuwale rikolo chate na baba chara baba post baba kambu inyusi chama inyusi stress kakati kana akafute kebali ba kuteka muka nukachi alimu akagundi ee tina kazi kianga kachi akulimu ee akamuka nisapia reno bali mubi naikati akamuka chalimu naikati mubuchara tocha unya tocha akula biche alhamdulillah kaya natansino genda monsonga watansino genda monsonga nga wena kusubiza no genda tansino genda monsonga yes sir kale ila wabu msarinde wangu wabu janja nivoku kenabu mta ila chitacha mkama kustaba kulomba zidua uwezi kakati umusajia ya chaji waka umusajia kuchoka mba mbao tajia wawo mbda ila leno ya zile mishwa nanga ato naze kuogena muna tata mzai balaba uma balaba ave lao kati uma luyave mbuni tata wa ave lao kumpi na awe kumpi amina sumuzi enamba imuwa neno lulu kumyo lugu za ya time nasezu sari kisa nendo ya wola bao iya anti ngamba nisangala na kogira nange kubabe mzeze wala na neate bale medoku basu doku siringiza bane bale mnedero kutunulira jine mizikia mika anti ngamba yes sir we katilu wacho msajia yu no bao tajia kongo tajia uo baba ino mkazi wa mulala mami kwa neri sili angele na zina kola mba sina agenda mba mchala mchere na ine chere zaleza mba mchere tawezi chokate kujia choyo nansu nyo kalo viku angele nanda chiri faini mbo mchere na isi ino kena saa kwa sika kakali chokatuali kakati ye mama ya jena kusana kubuza kubwa kukumina kusimu angamba mbwa ina bayaza la woku okutuwa sendo ya panyo kusimu na kuse kubula mwana agamba ina bayaga la baba wesente mwembuwa mbu wazo si mgenye ndokuwa katia nganji wazo si mgenye ndokuwa na yu woyogena na buba gambe ndi mwende mpanja galabu janja liembera zi agamba mbwa balimbe tinufa Nenze Rashida ya wele sunja mdipo. Rashida. Katonda ke ya kuyambye no denguru kubucho. Ateto ya teta ganoli mba abantu. Tishiru nji. Awo jatua katonda ya kunyigile la kuzeyo buwali. Wala ya chone mali dunia.
Sama ntegera. Kati chembo, uli wangu bilesi muno ngamba? Yes, sir. Nti gwali mchalo, ne bakuletera buletezi nti no, omukazi akuzala uno, nga tomumanyi. Nero obusa buso baya akuzala chali kituufu. Oba wali mulwadde. Nkakati wonile. Kati ndako kogize na wewayo katika nopo obujabo. Walai. Ndako zisama zina obulambulu kubuli kimu. Mbulira buli kimu kyonna. Kakati mukwana onana. Nkusibwayo kami yashe. Era ne pasipoti yango bawagire bagemanyangaliko. Amanya aga nsumibwa ndi mufumbira oba bawulira. Amanya aga kutumibwa era oli mufumbira nga wuno oli mufumbira. Kakati taata wange bayoloji. Omuyita muzeyi Nsabimana zaidi. Kakati. Twabeeranga mu kyalo eyo. Bwe natandikira tusomera nga bangamba mama we yafa, mama we yafa, twaina na mama we bangamba. Bema, ngono ine miaka ngemeka nga bakugamba mama we yafa. Nze kati ngenda ku myaka etaano we yajja omukyalo oyo n'anzibayo mu kyalo. Naye ng'ebbanga eryo baali bakugamba no mama we yafa. Naye kati omukyalo we yajja baali na mulumbe bani. Bamuzeyi jaji. Zaidi tunguka zaidi. Kati. Morombo, kwa jaja nita tabibari wanda vidita. Morombo, kena jika hinkanji na kamba hii. Mwati wabona wana na umwana, mkazi na jona simba kwa umwana. Ya kumba bumbi. Kati morombo, nwa umu sara jena ngamba. Ya tuma mwana, mwana yeyano na kubaneiba. Na ngamba, shida jangu. Namugamba wanji, namugamba jambu waliwo akuita ya valo kuza. Namugamba, toko sabe chata, namugamba agu jangu, kale mama ya akuita. Namugamba mama wenga omanyiri omuchara. Ila ninenda, kukutunzula kubongo wena ina. Ninenda, wena jenda, nisango mchara yali na manju wa nyumba. Namugamba, nze mama. Kati kumiaka hiyo ngoma hii mama o ya faa olina jena kamba sa mama o osani kanyo eda nangisika nangisika mkikundi mkikiko jukire visiko vyo mchalo mba mama kwa nika kumita kumita nangisika kati kwa nga gwadu kano mtu gwota manji gwota la wanga naku nge eda nangu wongo mtu batari ya zama wava Kampala. Uli de Kampala. Nanzila na iyo vintu vya kumichezi kene. Ela vya zimbanyo. Nanzila, nantu, nandesa. Woyo tata woyo mwala. Kutelewe ya ina tata woyo mwala wa mundo mba. Wena kunyumedize mpita zuze ya uyamu saa. Nyalu watu zubunye. Nyali hamdulillah. Katoe mwala na ya kutulugunya. Ena vangu vani mamawe waneno recenti. Ngorobaga lambo sange nga nkaba. Ngabaga lambo mkusange nga ukaba. Kumbe nga nkaba makube walai. Si burumi. Halo burumi waku kukua. Walua wangamba unu baku ese dagala liunga. Baba gamba mtuno olimu uruwade uruwade. Baku eke dagala likufu. Bari gira. Nebe gundi nga kutuwala na gamba bantumbu kagambe mbu sima nyuba bitufu. Kwa kama kezi na ina manji. Sima nyuba bitufu nyebi zimba kumutuwa. Echegeze yechevi echevi wade na chechino ezimu ya lingu mama hizo kubanga ya linga ali animba. Evi nchua bimunda uti nga katutukole wesi. Saba bambi nobu ombepo. Onyambe manye sofu kichendi nezure mwyo burwa zebio. Echo tutaka kuya mbakasta wazeke nguru Rashida eh? Uyesemo. Echaba dechikuru chabio nakulaba ngu dengulu.
katoyogera bulungi buli kimu okitegeera otegeera kati njagala ofocusinge ku kukola kulaba ng'oyamba abaana bo wallahi njagala oyamba abaana bo because ani akakaana ke kaani Michero kakwano kange nnyo kaana kagezi nnyo kategeevu kategeera oyo mwana teyeetaaga mumwonoonera future wallahi nkugamba aha waliwo maama kye yangamba njagala okikubuuza Rashida gw'ozaala omwana oyo yankwa maama yangamba yesa wamugamba yesa nti oyo muvubuka gw'oli naye yaani ani ono muvubuka ono yaani omuvubuka gw'oli naye anti bamuyita Mr. Kizito David Kizito David yesa ffe tumuyita Kasada ye kakati mbugu wa mugamba mbusi ya zala Michelle era wa mulaga tata wa Michelle mulala kitufu mbweroyo Michelle tafana mbwafana na nyo tata we era tata waba wobu yambi kati gwengeri je waze ngulu kankubuze gwe nanyini ma mwana nenda mkwano kati kankubuli ono mwana wakasada nebigere vyo na mkasada mwenyini wakuba mwana yakala nyo kubuga mambo afana na kakati ate kati oyo musajja ate mama gwagamba mama kakati olaba omuvubuka oyo waliwo kojja wange bamuyita Mr. Muyomba Ashirafu era abo bebatulugunyanga ebigundi ne baganda be bonna batulugunyiza era tebamwagala naye tabaagala ng'embeera ze ezo oluusi kala wa mmere baganda be muganda ozaala naye era ng'akwata ng'oluusi era kojja agira n'anyamba n'agira n'akola ki era kojja tayagala nnabukalu oyo akakawona yena kanabukalu akakawona akayita nnabukalu takaagala Tebakaagala ate kaagala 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 ate mikwano ate kaagala ate kaagala ate kaagala ate kaagala ate kaagala ate kaagala ata pangirangako kakati nga omanyi oli waba ne mikwano gye ate mikwano gya kojjaawo naawe si kirungi kweyisa bubi mu bantu oba olina muba mulina okwasoshietinga kakati ng'obuuza omuntu webityo nga mukolagana lwendiri okitegeera kati nga yagamba mbu Ashirafu akwonoonye Muyomba akwonesa kupangira abasajja naye nga walayi bilasi kati ekitegeeza oyo omwana tomugambangako nti nno alina taata we omulala nedda era tewali musajja aba taata we tewali omusajja aleetako buyambi na maama bwe yagamba tewali taata we yali Michelle Michelle angu ogamba otya baby ogamba bulungi nzo ontegedde ontegedde nzaani yegwe oli omusajja yalinga jeri yenza oli omusajja yalinga jeri osoma bulungi ogenda kusomera n'osoma okay kati owulira oyagala kinkugulireyo yanga nga kyonna nga kimu oba keeki oba keeki Michelle wandi oba keeki kale nja kugulirayo keeki nja kusindikira mama zenda oba ki neddole neddole kale nja kusindikira mama senta akugulire eddole ne keeki kakati Rashida Hello Rashida
Wanyisa. Chenja galo kumuza. Yes, sir. Kati engeri jeri ntuno oyogera bulungi era otegera bulungi. Yes, sir. Kiki ekyaliwo ddala wali otoloka ng'oyagala kwesuula okuva ku kampuni? Because biri walinga oyogera nga bagamba oli mulwadde era ebimuwerabira. Kati kansuubira nti nebimwojjukira. Kiki ekyaliwo ddala? Ekyaliwo. Njagala ombuulira amazima nga tonnimbye. Nkubuulira amazima. Njagala ombuulira amazima nga tonnimbye Rashida. Nkaali. Andayire n'okulayira wallahi we mbaako w'ensobeza. Allah kwa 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 kakati miskabu lijana mba ina nsonga zangalo kuntunu zana ezo bukaba na imcho chibala nga yaga miskabu dala yalimu kama umu saje nga iba wa saponsa wangu nga yaga laku ayaga laku eba kana awe nga nasi eki chibala mumu kwana mulita nyomba Rashida na njia kula siku angala iba wa kama wangu atuwa mkazi tuwaitu kwa atamana bulonji kubaba wala mbogo baso sulaba na wadu gavunde wana voi wali mbunjaga panewa wakenda mbunji pe brown mbogo wana vuga mama uwe tuwate tukenda na Rashidi maki rugi na awe mungamba mbwa usebu nenda awo mwagabu nga ate juki na babu omwana abayinza n'okuleeta n'eyigalira mu kisenge naye nga tuli ba mukwana awo nga omukazi anjagala nnyo kuza olwengeri gye nnali mpisaamu abaana be n'enkola gye nnali nkola kaakati wenagaana yali friend wange kati wenagaana wanga ne sente yazisindikanga nga bino bicyagezi yabisasula omusajja omukyala omusajja nali sikwatikana naye ati kakati omusajja gwe kiki kye yakolanga ekyo ekigambisa nno wali yali ayagala kwegatta naye ng'ayagala kukozesa kakati mukwana olaba nze ndi mukyala azaddeko ntegera omuntu osobola okugira ekintu nnabi n'ebyokusoma ndalaba ebisana nnyo kuyeekinga sikusoma kakati nga oba ogira nababa agi akutte atadde omukono mu pajama n'akuyita Rashida ade amataali taali nakuyita okugenda mu kisenge omukazi yali manager wa mobile bunyi nga olamejaeanaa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 a
Ati chila vikanga just haba funyo mwadenga haba yeta kulanga kwa mkono gula vanga mutaka. Kwa mutaka kwa mula vanga mutaka nga ye galudi. Nga kuisa mbu sari sari mbu ijiri sina ijiri ima yanga vikia kugamba mbu sinanga mbuweba kesu nanga si mbu nomu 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 no much love of Gamba, wait back. Why are you going to go to Smagirango to Kuruma? Linda! The other way back to Kumufali so Mulungi. Naenga sawezu nga mutaka yega lude nga guomulaba wanga mukono guolaba nga kwata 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 nawe soko leke nga kwata kwata kumutaka nga wakwika sari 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 nga guomutaka alimu mpale wanga guomulaba konga alimu yeo nga mwala ndegundi yezimbe mpale
Yalinga just theater kula bwala banga kula bwala yalina ekizimba kakati wenagana nga maina okujja kukalumuka ndi gye nali nsula waggulu nga nza nsembayo nakokuna Ferife nga ategeeza kyawo saali awo nga bamanya nti jangu ijiriso bw'ogamba nti kutuula n'omu bw'ogamba kwebaka nawe ng'ajja kukasenge ko ng'akuyita neŋŋamba nenda Rashid era nga nsasiba n'obwani n'akatanda kw'ensula nga nsasembeza ku kisenge yande nti ku kuluji yande ndisi bwe yalaba baba bigaye baba n'atandika yombayomba mbu mapi ina yasada mapi likashogoro na kujia kuu wa staga kurula kupaka duga kutuli ya staga kurula niwe na wabuzi kapapa niwe kata mkazi ya zirao kata mkazi wa yara vanga bisha bisha afrika wa chara yara vanga wabami wabami ya wachari wa kimbo kuna yara baba yara kanya wabamuzi jemu na kunya kubikopi wevi kakati mwisa nanga mbrashida luhi wopi mbondo kopi si na kwata wana nanti mwa wana wagana tambura na edo uwechua genda pili miyariku wopi so wana waka wa hayati nesila nabu gamba mbu kalas kalas na shika jia kudoro na kati kakati hao ni nkona nchi ni ngira kati kukule chule chule nipa kukayo ya mstatarar kati hao nga umusaje ya ganye ntino nga umusaje ya yomba yomba nyo mkazi chovala wa yakuza kwa ofisi nga alaba ngenda mchida maka umukazi ye mkazi ya mana naa chitegeera mto msikia kubwa nyo kubawa wano zi kamera alabi kaya vila wa naa chisa alo kakati mkubele chukira vile ya vana vulio mua wa mkundi baba mbibu kevye njao sima wali ya rukubau gamamu sima anga vike vila na besi mainza bovienzi juu kila kubaji bantu alanga kukula kakati mbaji na vandeseyo kofisi nivaba kwa bantu ale walambu na honge zeko nkule anti waba wa somako kwa luzungu wa manya tena uru walabu mbo manya nizi nukala kubawa uberi jamela kakala kange bacheru nyo bambi kakati nebagira nga nebampiba nga ono rashida jambo na angenda kutwale oleka webito webito ati noru wala boru na nangisambula nebantwala nebantwala basa nyo bambi za mitu ndio vini nene ndabanga kuja nina kwa zutrayo nina nabanga kuja kwa hati wevantu wala wali wala kubuka wabidi ya ewamu kuwevantu wala wamu ali omlasini zute wala mkuhuli rada shida mpakati nendala wanda kristo sike mbiso mula mwezo sike mbikoi mungila mionita ngambo notoloka mkwana ulili nengana nilanzwa nengamba ayo kujia kumai katina wawa wabana wangamba tuzeo mutoloke mutoloke kubawa wawa wabundi tuku nganila mbuga mwawa nga wali na experience nga wali na nga wali batoloka na bagena nebako levi umba vyawe nebaka mbende wana mwaku na chenda mwe chano hii omwezi kusebolo kugwa kongo linga mbukade
babo bibi ngokola muri muchi kwetunda kutunda anti ngamba ngolo bakugamba ogenda kufuna obukadde ngokola muri muchi era mu biyumba mbu nga naye nga gwe mwenyini nga gwe wekosa ngoli bweru ogera mu biyumba mbu gwakola sawa era ngamba mbu mweru ngosobola oba ngamba nti oba lunaku nkolera oba emitwalo asatu oba ataano oba anawo ebi nga abaana bwe bakugamba mutoloke nga bakulira mu ddiiro nga bandiramu nawe ngawo olina obuvunanyizibwa muli nakina ne mamba ate ngasamba bangi kinamba nanagira tibaagala kunkozesa ate jjukira bweri obeera baba bakubaliwinga nnyo bwe zirambu saawa ezisinsi zolina okukola baze mbatisanyo nti oba agenda kukola mbu saawa oba zinanga mmeka zokukwaza ezo erombolozi ala kukusasula nga tunnamalizi halo kakasi nga tuseesa n'omanya obusiri kyavaola bakati mulimu ebintu byesa mukola nga nina okumala kwebuuza ku muntu kati bwe mwateesa ne mukola ki ne mutoloka mbutunduke zene yange byalema akati abalanga balaluka baayisawo ekitegeezo kyekyo kyewasiba emiguwa n'oyita mu gundi bu ddinisa ge mazima awo mumigu wakakati mukwano olaba awo mugundi nali nkooye nga tuli wali oluusi tebatuwa kyakulya embeera weetyo bakuzunza genda enokolayo okolayo wiiki tebakusasudde nosi nkooye njagala kudda mu bwana bwange ekitegeeza ekyali nti no wasiba emiguwa n'otoloka mu budinisa kyali kituufu ekyo kyo sikimanyi singa ngamba nti tikikyamu oba kikiokida njagala twogere mazima wali otoloka mu budinisa ng'okooye kwe kugwa wansi ekyo ge mazima because kati saawa zino tuli mu kwogera mazima si bwe kiri mukwano nesimayi naye abasinga we bagamba ndowooza era bwekiri Rashida kati buli kimu okijjukira buli kimu kyonna okijjukira mukwano si bwe kiri ngezaako ekisaanidde alhamdulillah kakati okimanyi bulungi nnyo nti nno wali osiba emiguwa n'otoloka n'ogwa naye mukwano bangamba mbu bbiri satu zaali fulamu kati ekyefulo tukiveeko gw'ojjukirako okusiba emiguwa okwagala okutoloka n'osiba obuguwa anti mukwano owuliriza nange njagala kuzuula kituufu kinneemanyeeko obuvo bwa buli kimu ensibuko buli kimu kyendi mukasi Rashida wangi lwaki buli kimu kyonna okijjukira naye ongamba nti n'okutoloka okuva mu ddinisa tojjukira nkyekyeddinisa anti buli omu agamba bwe kityo bwe kyali kati gwe kiki ky'ojjukira nze ekyendawutinga kubanga olaawoŋŋambira okudawutinga bagamba twali ku zipulo naye nze nzijjukira ofisi yaffe yali ya fulaati ararabu recruitment kyoba ndawutinga sijja kugamba nti kikyamu oba kituufu kati owuliriza kakati mukwano kale newankubadde kusiba biguwa oba bibiri oba bimeka nenvaayo nengwa nentuuka okwabika olubuto side ne side nesimenyeka yadde okugulu yadde omukono kakati zakyembuuza anti nange ekyo kyenneebuuza gwe ebibyo byaganirawo okutoloka lwaki abalala basobola okutoloka gwe tewasobola kutoloka ndowooza munange omanyi mubaamu ebintu byetulemererwamu n'ogamba nti nemereddwa neweekubagiza naye nga mukama aba alina kyakuwonyeza mu maaso balemererwa otya bakukwata bakola ki kimanyi era ekyo njagala nkimanye kuba mulimu ebi
Rashida, watch out. Ati mkwana sinja kugama kuwa mwurimu lewe nena vila kati nona kuwe nari nyongenda siro jukira na nona kumao siro jukira na yengo jukira manyagawa kama wano jukira mkama wano ya liagalo kuko zesa wano chimuno uchi jukira siro jukira koko kwa wakati sawa zino mwina buzibu chine mama mama, ayakala sente, ayakala liyamfuna, zinzi njabala? Zinzi. Ayakala atie liyamfuna. Ati ayakala nongira mbosa, bobu yambia kune sente. Hey, ayakala gori mbe mbochari mulwa desi, manyo mtoko wazi mbe zimba, baku siva pampa. Walai, ila, siva wama kuku pampa, rena katini yamba burundi. Inali mpulilo burundi vino yevasa rongutu. Kati bigenda bitibiona. Alhamdulillah bigenda biona. Kakati zo chembuza. Toddamu atofuna olubuto. Olukasa anyao, olukasa adatajate na kufunisa olubuto. Because nakora bali gundi love nge eri waguru nyo. Galavu ya kasada wenda otoloka ogenda wa kasada no otoloka no ogenda duka ngotoloke waka. Nawe uulilize rina male ba nganga vansulide mba nga ninga mzile kakati nemu katenga vya vankola wa ena naino ba kusibira mnyumba nga vansulida mu novelo mongo ninga mzile nga baga mambo otoloka uulilize kakati gosoka niweluza ewali omuka tewabula muliro lwaki aba akyagala lwaki oli aba akyayagala okubaawo kirabu naye nga nabaleetera ebintu bingi n'ebyokozesa ebintu by'okozesa baakuwangako siina era n'ebiseera ebimu nsiiza enjala ne baalya alhamdulillah baba baalya baalye ate kati gwe tewabira babye naleetanga nga tewabira babuto amagi biki ne mbikuleetera baalya kuba yabikola ngati mukwano ekyo walayi binda kisimani gwe tewakira bamba njukira kati omutwe gukyakuluma omukyala gujyane gunuma olusi wemba nga omanyi ebirowoozo kuba nafunako accident nga ndi muto naye kati at least waliwo enjawulo si bwe kiri ngenda nti era nonfunayo obukerenda bukiramu nembirako era kyaguluma nnyo waliwo enkyukakyuka kati ekyo olina okwebaza alhamdulillah kakati kyembuuza kyoliisa abaana okijjawa because gwe abaana bonna wabalime bwolina abaana awo bameka babiri nina babiri bomanyi mukwano bennyini andi kakati bwolina awo kikyobaliisa okijjawa kakati waliwo emiyemba ozengira osanga obwengedde n'osabako ne baalya buli lunaku kankwawa neeno kirensebas akubuulira bye basi olusi waliwo omukyala atundaawo emmere obutokoba n'abafumba ey'olweggulo nsheero akyatunula ono ye teyeraka nga sebasi nebaka andi mukifuba kasitasobozi kati gwera shida kati abaana lwaki obabonyabonya okutuuka kwekyo kati abaana basula enjala basiba enjala gweyomba abaana nkati nkola ntya mukwano kibalira ne jjajja waabwe because jjajja waabwe basobola okufuna ekyokulya maama nenda lwaki nejja tujja gisiiba oba tulya ddoodo tujja kukola kyonna lwaki toyagala abaana babeere ne maama wo kaye nze nnyabwe siyinza kuba nga nda olw'ebimu byendazaako bine byendabyeko mu kankula sisoba ate nga bajasobola obbalabirira nga gw'oli bweru ati oyo yali nabo ani yali nabo babeerangako nabo ani yali nabo ng'oboli bweru baali wannazaala wange kati lwaki tobaleka ne bagende wannazaala kale paka lw'onaamala okufuna omulimu
oterera abana balime kubera mu mbera yo bulumi rashida abana bayisa mu bulumi yali akuyisa bulungi kati ekyo kimala yali akuyisa bulungi mama kati Rashida akusunye Rashida Michelle asi jaja yaula ya manyi babi ngamba jaja ama jaja joba denu eno java denenda kwa chito ya gara mwana kwa hila ni mama u Rashida wani Rashida wani kwa chito ya gara mwana haba anavu ngenda babo nyavo nyava tukiwa kwa gamba kutemeleza mwana kwa hila unga teba inabi ya kunya abu vana batu to ina mulini to ina achi hati nkonsensa lwaki tobalekane bali ku wai obwe wa mama oyo uliriza mkwana oli tobera mako na yedu na kululamba oba nongira ono mumanya kamfam omuntu eja nga manyisi na chakulya sina chakuli saban hati kakukoli nanda gulo kubai na sinete natandiko zibalira mu maso ganga nakama nandi bawaddeko naye kandabe kanirowoza kaya nawe yandibawadde ebbigi ne bagula kyapati kati ngo watatiridde kola bintu ng'ebyo nga wendi kati mbankwase mbakato ye mama wakuzaala Rashida mwina okwataganda ye mama wakuzaala anti kati naye bagamba omukulu tasobye kakati sawa zino bado ya gala tukuyambe tuti exactly nandi kuyambi enti ya Rashida gulu huda mulini ya gala kuyambi enti kare buno buntu waza mambu mabu zinyami buno kare wabanchi ya sangu wabata nji janga kubasa wali nja kala muzami kubasa nani uchobo tutuzole kati ata chokola nze tunulira nnyo okulaba ng'ofuna ekyokulya abaana abo bafuna ekyokulya kyosi kyoku mukwana kusaba mpuliza esawa ze zamanyikya mpuliza mwoli mu bulamu bwange kubanga kiba kinyuma okukola ng'okola ki nga wensobola kuba kwerimala ddaakola ata gwe wagambye osobola okukola ku dduuka naye wagambye nayo ziramu obuzibu naye weziramu biba byange osobola naye nfunayo omuwala nannyambako kakati sawa zino sawa oyina teekateeka kyokulaba ng'abaana abo babeezaamu kale wemba afunye naye kabaka sikisi nefuna omuwala n'atambuzanga oba sikisi oba bino bigere gundi nyama ya mutwe oba bigere kuba ndiina kaidi amba nsobola okuinaosobola obikolera wano mukatawuni kenabuti waliwo obo kale nze ngenda kusaba abantu bakuyamba owulidde nja kusaba abantu bakuyambe ebigere kati ng'ogenda tandika n'essente mmeka ezisene ngwanjeko rent kuba rent mandi njangala nanama obufo nenjangala nfuna obudde ngende mbuuze ababivunanyizibwako kale kati gwe buuzo buuzo ojja kumbiipinga ombuuliro owulidde kale sikirabayo kapita ayinza okutwalanga emitwalo kumi n'etaano masepiki na soani fooko bisibisi masenyeri
kali kati gwe buza rent den tujja kulaba chokola ofune cho, ofune otandikira abana abafune cho kulya kali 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 chabuzo mbulira ulide kali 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 sila bulungi kali anabara kala ofisa asike mbara kala. Okay, mboza Rashida sigenda jida mwini mingi Derek. Because it's a pity nga mwena yoke deruliga tadi kanti haba ntuwaba mu okoze sa mama wabanga chitufu ya okoze sanga Rashida okufune vyo senti chari chiri na hika right now tawalichi tutatasa nze aimu yange bade ya bale tanu Rashida kati ya kolachi Alifit. Abana bano bintu nuli de Derek. Future ya abana bano. Rashida wabanga mbamu bali mu mukazi gona abana asimanyi bali ya miyembe takola abana manyo umano yo Michelle anumanyuka for the she was a very bright girl. Era ne we mbadde njogera nayo ku simu. Mwaudi denu she's so bright anga azijukira na bulungi nyo kwa musaji yaji angeri ngoleta ebintu. Future yo mwana yo nnuma. Nesi na chesobola kukola chiwangu kusinga kao chenda kukola. Aba ino mwuli munga musobola kuyamba Rashida katina akola. Na mwuli agamba na yaga asobola tandikao business ye chigere. Ye yangambie kao ntino kati. Singa afune mituwale juu era ana. Business aba asobola jitandikao. So wana mtuwa yunga asobola muku wa seza kuna afune mituwale ana. Na tandikao business ukulaba ngalavi lidava anave na ya tandikileka unga tunde chigere na umutwe because ya ngambi na zinamu experience asobolo kutunde chigere na umutwe for now njamba salamu muyambi na tandikao ka business alavi lidava anave na ingo gulamu webutambula webutio kama katonda toma ya chare itancha so you never know that's how God ya mku yawe katonda ya mugere kira so we can support her mituwa lana kwa tanu. Tusha wala jie kwa sagaje na itumi yamba. For now, I sana watu wadi numita soko na Derek. Oinacho ya gala wako ugera. Natumaliza show? Just kwa agaliza mazali. Okay. Kwa aga Saturday. Agachi. Agago. Ato yu nja agaliza Saturday. Sivu sivu wichari wala. Iye. Nga lero rako pili. Lwa jo nesu uka sivu. Ino kunja agaliza mpechi lao. Nti kansoke ye bigambo. Ndazo wamba. Fogana my country, I love you so much. Bye bye.